Mukama nindiriro azo buja obulamwa Iye nindirira mukama nindirira mukama azo buja magenda gange Nindirira mukama nindiriro yo azo buja obulamwa Nze nindirira mukama nindiriro yo nchimanya genda kunyamba Nindirira mukama nindiriro yo Azebuja obulamu bwange Nindirira mukama nindirira oyo Azebuja obulamu bwange Nindirira mukama nindirira oyo Azebuja obulamu bwange Nindirira mukama nindirira oyo Azebuja obulamu bwange Nindirira kabaka nindirira kabaka Azebuja magenda gange
Praise God. And you can take the front seat. Glad to see you in the second service. Thank God our pastors are back from the meeting. Plus other ministers. It was for our benefit. Agenda kuja. Pastor will come and give us. Nzaimiride maso gamore tsacha katonda. Nzengendo kuweleza etuntu lyalero. Mrs. Rose is going to minister this afternoon. Mrs. Rose Mukisa. She's called Rose Mukisa. Ndi mchala mfumbo. She's married. Ni mchala musomesa. A teacher by profession. Ni mchala muzadde. A parent. Ni nabali biological nabali spiritual. Biological and spiritual children. Ni nabali biological bali bana batano. Five biological children. Mukama atuweleddemu nabalongo. God has given us twins. Bakuze bali mu senior 3. Yeah, in senior 3. Mukama tumwebaza. Thank God. Ye waliwo obujulizi.
Number sitani chino. But after I got twins, nebaza mukama nti omusiraamu yali metron nga tukola naye obwa metron kusomera erimu. Thank God the Muslim person was a metron. Ye yanzijukiza nangamba neba naye Madam Rosie Tasaga yambatani nti ekyokuvaamu olubuto akisasulira n'abalongo. Said I'm to repay abortion by twins. Nebaza mukama na. Thank God who did it to me. Nawe oyina byoyogera ng'olinga asaaga naye mukama abinyweza. You spoke this, the word you speak, but God is going to strengthen that word. Mukama yebazibwe. Praise God. Mukama yatadde ekigambo ku mutima gwange. The word goes as pressed onto my heart. Nabadde ndowooza ku bintu byoku ng'era omuntu ayetegekera okuweereza. I was pondering about some things as a person. Asking God, what are you going to minister to people? Wange, spiritual. Have my daughter at home. She overspeaks. Talkative. She's ever talkative. Very much talkative. Katinze mukomako ne muga munnayi ndeka amundo ne banaye ka rachitonde ka munendo woza simi make her to pose a bit ne yetolola mukatono nyina manda mukatono nyola bakokano wo kastokiza kamu nakulaga ako kubiri nako kusatu nako kuna loves attention. So nabadde mwejeko. So I put herself out. Ngaji aina jali asirikide mukisenge nange naje nsirikide. I was quiet. Ni ro kubanga yera ye character ye bambi chali ye. She's a character ever. Awonga zigenda kwera saa musambu ndi awo mudiro. Towards 1 a.m. I was sitting in the sitting room. Ngandi kuchigambe cho kutia mukama. Praying about what we call fear. Naje nanga ne madam kanoko ka. She told me already this. Oh manyi ntino ekigambo cho kutia mukama chino. You know the word called fear. Praise God. That's what I'm thinking about all the way. Ekintu ky'okutya mukama era bwe yasomye Yobu kugamba nambeerera newankubadde nga nabadde mugoba okukakasa nti Katonda ayagala njogere ku kutya Katonda. Mukama yebazibwe. Praise God. Mukama yebazibwe. Praise God. Ekyamazima ekituufu kiri nti kyuli kyalibadde automatic fe okutya Katonda. Would have been automatic as fear God. Tetwali kisanzeemu na buzibu fe okutya Katonda si weewaawo. Would have been by first fear God. Kintu kyetwali koze nga kiri freely done. Something would have been done freely. Naye si kye tukola. But it's not what we do. Ye okutya Katonda kye ki? What is fearing God? Kankozesa definition ya Bible. Let me read the definition of the Bible. Okutya Katonda kwe kukyawa ekibi. Fearing God is to shun evil. Atengera 9:10 agambye atesan. Okutya Katonda. Fearing God. Okimanyi nti n'obutabuuza baneighbor oba totya Katonda. Also not greeting your neighbors not is something that you okimanyi nti okunyiganyigana kwo butatya Katonda. Getting angry is also not fearing God. Yobadde okimanyi nti okujja mu nyumba ya mukama engala ensa nakyo kiba butamutya. You know coming empty handed God's presence is also not fearing God. Okimanyi nti okujja mu nyumba ya mukama ngoze n'ekiweebwayo naye ngoze nakyo buzi era butamutya. Emia coming out with the offering but without being at heart is also kind of akyongerako ekigambo ekigamba nti because the word says bwe mujja mu nyumba ya mukama temujja ngalonsa. To come the house of God don't come empty handed and come in proportion to how he has blessed you. Mujje ne mulayini eyengeri ejja kuwaddemu omukisa. So it is not a matter of nze nalese. Tomalaga jja nti nalese ekiweebwayo. Yakuwadde miliyoni ze 10. Gave ze 100 million. Era akusuubirira eyo kati ffe abaana b'abantu tusobola okusanyuka nti olese miliyoni 2 ne tukubanya engalo. You can be happy that you are about to naye nga Katonda alaba tomu. Yakuwadde ddiiru eyo. Gives that deal. Ezo sente yali ziyisiza ewalala yonna. Who does pass that money to someone else? Naye n'asalawo n'aziyisiza ku gwe. But that money was passed through you. Butatya Katonda n'okujja mu nyumba ya Mukama nga toyina kiweebwayo. Not fearing God to come to the house of God. Ninabadde ngabana naye nga ngamba naye ba yatuuka na kifuula command. I was sharing with someone said it's a command unto him. Yatuuka na kifuula kiragiro naye nga tekyali badde kiragiro. It was a decree. Kubanga amazima matuufu omufu akola. Can a dead person act?
Can any person perform anything? Who gave us the breath of life? He gave us the ability to do money. Who gave us that wisdom? Sometimes at times we do what we can and God feels pit about us. God surprises me at the beginning of the year. There is a part we pray ourselves. We come here for the new year. But most of you don't have senior one students. Some they study from somewhere else. But we bring God. And God provides. He provides. So students passing it in a uniform. How do you love the school? Nalim town empulida ku Friday mananga ba senderesa mukama. Said they are born again, I'll bring my school. Do what we can. Nakola chaso nakola yemu waka tonda. And God does in his sobo amalo tu omukisa. After blessing us, atene tuera bida. We can forget also. We want to give him ours. We open, not fearing God. Even if it's not giving in and they forgot. You come ready to give in. Maybe before the service ends, you want to go away. Endeavor to give in. Discipline. It's a discipline. God give us power to make wealth. God give us wisdom to make wealth. Most of all, most times give us life. It's when life has to persist. But yet the internal organs cannot perform. Yesterday we had a burial. But the person buried was spoken about good things only. As usual. But what I realized that when they were still speaking about him, it was a quick death. It was abrupt. It was a surprise death. 2 weeks, he died. So nga transport office and bachakuba masimu. Transport officer were making calls. Omuntu wajikotoga gwemusiru gweva kusimu mpa nanyini simu eno. Emali etuse. So they were eager in business. Mukama yebazibwa. Praise God. Katolwa bulamu nga bubadde bukyayina n'ebyokukola ne. That life when you hope to do something, but God takes you. Don't want to scare you, but fearing God. It's one who fearing God. Giving in on our portion. And God doesn't ask for us mega. 10,000 just once 100. Just once 1,000. Just 1,000. And also giving in after tithe. Abantu aba succeed in zenyo mubulamu bawaye tithe faithfully. People succeed in life, give a tithe faithfully. Neba wayo faithfully. As well as an offering. Mukama naba kola bulungi. And God does them good. Ati ngambira neiba unti muna yotia mukama ne mungeri yeyo gwe. God also in financial issues. Tujo kubela anonga tu sabo mukisa na yenge ngeri yeyo limu jiga ya lirira. Can be proclaimed for blessing but you are lazy. Tujo kuruwa wonga tu sabo mukisa. Blessing. Kale kabatusomere. Let us read. Engelo. Proverbs. Chapter 9, verse 10. Mukutia mukama amagezi mwegasukira. Nokumanyo yomtukuvu kwekutegera. Mukutia mukama amagezi mwegasukira. Fearing God is the beginning of wisdom. And what God demands of us demands off of fearing Him. Fearing God is the beginning of wisdom. Wisdom under the sun starts from fearing God. If you fear God by using the wisdom of heaven, things can prosper. Because you have the heavenly wisdom. Started by saying something which is easier.
sikutya katonda not just a mere fearing god kubanga okutya katonda ngerize because fearing god is ways magezi ge his wisdom kumanya kwe kwatutegeza his understanding that informs us febwe tukutegeera okwo okumanya kwe we know god is understanding ne tukutambulirako and we walk on it olwo tuba tumutya that's what we call fearing god ayogera ku nsonga nyingi katonda wakono The fear of the Lord beginning of wisdom. Kama yentandikwa ya magezi. And the knowledge of the Holy One is understanding. No tegera. Understand. No tegera no gamba bana ye zino sente si zange. Understand, I said this is not my money. Zino sente za mukama. It is God's finances. Chino chimo cha kumi. This is a tithe. Chino chiwebwayo. This is an offering. Wabakoze bulungi no wanensigo. But then you could also give a seat. Naye munayo mulaba atukozesa opposite. But the devil does us opposite. Atukozesa biri opposite. Does us things opposite. Bye bitwanguira. That are easy. Our hearts naturally seek negative. Emitima God's terms. Ginonya ebi wabweru wa Katonda. No, seeks to negotiate God's terms. Bifa kwebyo okwatagana ebya Katonda. Our hearts naturally seek to negotiate God's terms. Okwatagana engiriza Katonda. Our hearts naturally seek Emitima jaffe ginonya to negotiate God's terms. Okwatagana ebyo Katonda byayagala. Despises counsel. Okunyoma amagezi. And hold on to various aspects of evil. Nokwatagana endazo na ezobubi. Nainga Katonda atwagaza kumutya. But God wishes us to fear him. Kubanga mukutya mukama amagezi mwegatandikira. Because the fear of God is the foundation of wisdom. The wisdom to perfect what God desires us. But what is natural for us as son of man? Kwe kunegotiating terms za Katonda. Kwe kubanga tukola wamu ne ebigendera bya Katonda. Kwe gamba obo kubi compromising. O compromising ebigendera bya. Kwe ganga obenga akubaganya naye ate bwe nkola bwenti. Ya gamba kino gwe noga naye ate bwe nkola bwenti. So you can deciding. Yagamba tuwaso mukyalo omu. Said marry one woman. Kati ate bwe mpasa ababiri. What about have a second wife? Kugamba no compromising. Saike okwekiranya. Okutesa kwa Katonda. The mystery of God. Ne tumulemesa okukola. And you hear him from working. Natandise nyimbo oluyimba. Ekisa kya Yesu kirina amaanyi. I started by saying that God's grace is sufficient. Okulokola abakooye. To save those who are faithful. Era oyo Yesu gwe tulinda yakola ebyamagero ebiri amazing. And Jesus waiting for did amazing miracles. Naye bwe tutamutya ne tutatambulira mu nnonozi. We don't move by his norms. Era tagenda tukolera. He cannot work for us. Kubanga era ne kumulembe gwayina bangi baatakolera. But in this generation there are many people who didn't expect this miracle. Bangi baatakolera. Didn't expect this miracle. Rachi kubanga teba. Because they didn't believe in him. They didn't believe in the counsel of heaven. They didn't believe in the counsel. And those who accepted to be worked for, we are still fearing God in his ways. You fear God in our ways? Praise God. Owulira ddoboozi lye bwakugamba nti siibako wiiki eno n'osiiba. You can hear his voice when he says fast. Mukama yebazibwe. Praise God. Ayogera naffe Bible ekamba ayogera naffe mu kiro mu biroto wewawa emirundi ebiri naye tetusaayo mwoyo ebintu oluusi ne bimala okubaawo n'ogamba bana bino ebintu nabiroota bino ebintu nabiraba kati Katonda tatwesibaako is not tight on us kubanga yagamba tawakanenga na mwana wa muntu he won't contradict the son of man naye ayagala tumutye but wants us to fear him ate ffe tufunamu bwe tutya Katonda it's our gain if we fear God bana okutya Katonda kulimu emiganyulo the fear of God has benefits okutya Katonda kulimu emiganyulo mingi God had many benefits mangunga naye kibasa mangu butatya Katonda people who are dead what caused them to die first is not that they don't fear God olwobutatya Katonda omuntu nanyo omwenge paka God paka ekibumba rechononeka someone gets drunk until the river is poured abantu bonna ne bamugamba ko tawuliriza people counsel him is not listening obutatya Katonda bunywesa omuntu enjaga failure to fear God can cause someone to go drug addict omuntu nga alaba buli omwasobola omukuba sin can box each and every one abantu enjaga babe
The drug addict can see a vehicle as if it's a bicycle. mukama yebazibwe praise god naye olw'enjaga yaabwe era sitole gye zigwera teziba nungi but the end of drug addict is not profitable ebyo byonna biva mubuta naye ng'okutya katonda kulimu okuwangaala but the fear of god has long life okutya katonda kuleetera omuntu okuwangaala the fear of god has long life bameka wano ngaali yagadde okuwangaala how many want to last long mbaagadde nange eri abasaba nti bafe mangu those who want to die fast atele muna era sala ezo mukama azanukula God answers that prayer naye nze eri gye ngenda okubeera emirembe n'emirembe but I'm forever going to be in heaven eyo gye ngenda okubeera emirembe naki I'm going to be in heaven forever and ever lwaki mpapo genda why do I rush it before doing my mission mukama yebazibwe praise god so mbagadde namwe obutayagala kukola ki thanks for not waiting to go fast naye munaye n'ekimu ekigenda okuyamba okuwangaala kutya katonda hearing god makes you have long life ngero 10:21 proverbs 10:11 okutya katonda kuleeta okuwangaala hearing god brings life ebintu emu olusi tusabira bisabire nenga embeera mukama katonda ono olusi akakkana n'atuuka ne ku byolya god can lower down to the stand of what to feed on olusi nagana emyaka gy'otuuseemu nga si kyawandiikibwa the years we have you eat well it is word of counsel kigambo kyakuwabula kyemyaka gy'otuuseemu tosaana kulya mmere ya kyaggulo amasavu galekeraawo omumyaka gy'otuuseemu abasawo bano bamanyi obbya advisinga at times era buba butatya katonda that's not fearing god olusi n'obutagondera mateeka g'abasawo not to get up the standards of the doctors machaza ate olusi kuba kukkiriza at times it's by faith efe byoffe ebyabalokola olusi bya kiralu born again as faith amen so okutya katonda kuleeta okuwangaala fear god makes long life abatusomereko proverbs 10 engelo 10 olunyiriri olwabirimu olumu verse 21 emimwa gy'omutuukirivu giriisa bangi naye abasirusiru bafa olw'okubula okutegeera abasirusiru bafa olw'okubula ki foolish die because of lack of wisdom okutegeera lack of wisdom okutya katonda kulimu okuwangaala fear of god had long lasting ate bw'oba otya katonda tekitegeeza nti togenda kusinkana bisoomooza mu bulamu bayibuli erina omusajja katonda gwe yali yeenyumiririzaamu ennyo yobu there's a man that god boosts in and this man is yobu yatya katonda job feared god story ya yobu mugimanyi bulungi nnyo story of job proper ng'atya katonda naye era yayita mu kusoomooza naye era amidisitu kusoomooza yobu kwe yayitamu yasigala atya katonda era katonda n'amukola bulungi ebimu ku katonda bye yakolera yobu yamuwa obulamu obu Some of the things God did to Job is giving him abundant life. He satisfied him with life. Life in sufficient. Yamuwangaza nnyo. Long lasting life. Naberawo nalaba abaana be n'abazzukulu be. Fruits of the womb. Mukama yebazibwe. Amen. Okutya Mukama kulimu obugagga obwenkalakkalira. There is the permanent riches. okutya mukama kulimu obugagga obwaki permanent riches eriyo ebika ebimu nga bagaggawala for some time some cultures get rich for a certain time naye emyaka ne gituuka egimu ne baavuwala but past time they go poor so deliverance emu gye tunoonya eri mu kutya mukama the deliverance you search for is from fearing god sometimes deliverance gy'oluddewo nga oginoonya the deliverance you search for long period of time ekubanja kuddayo kutya mukama it desires you to go into god fearing kubanga ate naye kyakubanja because that's what the god demands of you kyakubanja demands you that fearing god awali isirayiri ogenda kuteekawo erinnya lyo tugenda kusoma deuteronomy deuteronomy chapter 10 verse 12 to 13 ekyamateeka ekyokubiri esula 10 n'olunyiriri lwa 13 ye kyakubanja kyatubanja awali isirayiri teekawo erinnya lyo brothers israel put your name ekyamateeka ekyokubiri 10 Deuteronomy 10, 12, 12 paka 13. Ekyamateeka essula ekumi olunyiriri olw'ekumi n'ebbiri ne kaakano Isirayiri Mukama Katonda wakwagaza ki wabula okutyanga Mukama Katonda wo okutambuliranga mu makubo ge gonna n'okumwagala n'okuweereza Mukama Katonda wo mukama yebazibwe tuddiremu repeat ne kaakano Isirayiri Mukama Katonda wakwagaza ki wabula okutyanga Mukama Katonda wo
okutambuliranga makubo ge gonna n'okumwagala n'okuweereza Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'emmeeme yo yonna okwekuumanga ebiragiro bya Mukama n'amateeka ge bwe nkulagira leero olw'obulungi bwo. Mukama yeebazibwe. Okawulidde akakasembayo for your good. Kikyakubanja. What does it desires of you? Kikatonda kyammanja. What does God requires of you? Akuba abanja gwe nange kumutya. You and me to fear him. To keep the commandments of the Lord. Okwata ebiragiro bya Mukama. And his statutes. N'amateeka ge. Aina ebiragiro byatuwa. There are some commands he gives us. Ayagala obityo bikwate. Wants you to hearken unto them. Eri abaana abatayagala otye bazadde bo. To the children, fear your parents. Kubanga era Bible egamba, respect your parents that your days may be many. Bible egamba, tya bazadde bo n'ennaku zo zineeyongera. Mukama yeebazibwe. Praise God. Ayina different commandments z'atuwa. Has different commandments he gives us. Agwanira ekitiibwa omuwanga ekitiibwa. Who deserves honor, give honor unto that person. Mukama yeebazibwe. Praise God. Owekitiibwa abagwanira ekitiibwa. Give honor to those who deserve it. Oba buli muntu olengeza mulengeze. You just undermine someone. Era nacho kiri mu mateeka ge. So it's on his decree. Jagwanira ekitiibwa omuwanga ki? Who deserves honor? Nti bazadde bo bawanga ki? Honor your parents. Fabazadde n'atugamba. And tells us the parents. Tukuza abaana mu ngeri ey'okutya Katonda. Let us groom our children in a God-fearing way. Atubanja okumutya fa abazadde. Let us to fear him. Kyokka atubanja n'okukuza abaana mu ngeri y'okutya Katonda. To groom our children in God's fearing way. Ofaayo ku baana biki bye balaba. Don't mind what your children watch on TV. Abaana bakomyewo mu holiday. They are back until already. Kati yatuteredde akantu ndoza women's platform. On women's platform. Nti abaana bwe tutafeeyo bagamba bye. If you don't give in to give their children what they want, to teach them how to fear God, the world will teach them opposite. Ensi eri ready okubayigiriza obutatya Katonda. Teach them not to fear God. Ensi eyina engeri gyeyagala okulaga nti buli kintu kisoboka with science and technology. It is easy with science and technology. Ensi wetuuse yakulaga baana nti ne bw'otafuna lubuto basobola okulukukolera ng'enkoko bwe bazaaluza. There is some mechanism. Kugamba ensi eri mu kupainting ebintu ebiri opposite. So the world has its picture. Ebiraganga bye bituufu. That shows things to be as if it's right. Kati gwe omuzadde nga nange omuzadde. You as a parent and me. Amanja okumutya. It's a demand to fear God. Atamanja n'okuza omwana wange mu ngeri ey'okutya Katonda. To groom my child in a way of fearing God. Ekyo kitegeeza nina omulimu eri omwana wange. That means I have a work to do to my child. Kati abaana tulwawo baweereza mbu w'abasenga. We give them to our siblings. Ate olusi ne bwoba waliyagadde nnyo okutwala omwana ewasenga. If you want to take the sibling to auntie. Basenga abamusi balokole. Some aunties are not born again. Okitegeera. Ngera byagenda nga gwe olina okupulayinga ne role ya senga. It's to play the role of an auntie. Ebyensonyi obize wabbali. Share away the shame. Oyogere n'omwana. Speak straight, confront the child. Oyogere n'omwana musharinge. Share that information between. Opening up jolly now opening up, open up the feeling, also open up the Mukama feeling of the child. Praise God. Akubanja okuza omwana mu ngeri ey'okumutya. It's a demand to groom God in God's fearing. Amanja okuza omwana mu ngeri ey'okumutya. To groom a child in God's fearing. Kati gw'ojagamaniza ate sinazaala. You say, I'm single. Oyina batoobo. You have your siblings. Oyina abantu abakwetoolodde. People surrounding you, no neighbors. Katonda akubanja okuvunaanyizibwa. God demands for your responsibility unto those people. Nze waliwo nnali n'akamanya amazima g'okwambala ebintu ebiriko skulls. A time I knew that not put on that scars. When nagamanya gamazima nti nebi ebintu bikolebwa magombe. Those prints are done by the people. Ayambala ebintu ebiriko skull. Printed t-shirts with skulls. Magombe gaba attracting. You are attracting that heads. Oba attracting magombe. You are attracting the dead, the heads. Ufa. The dead. Biwadde. Sicknesses. So ngangamba ne bwensanga omba omwana mukubo oba muntu mukubo nga antudde kumpi nearby me. Mugamba naye naye ekyo ky'oyambadde. That dressing with kiri mu kuattractinga ndwadde. Attracting sicknesses. Kiri mu kuattractinga spirit of death. The spirit of death. Mukama yeebazibwe. Praise God. So
ovunaanyizibwa okubaako gw'oyamba n'amazima g'otegedde. So responsibility to someone who is the truth. Katonda akubanja okumutya. It's a demand to fear God. Katonda alina plan ennungi eri obulamu bwo. God has fantastic plans. Alina plan ey'okuwa enkomerero ennungi. A good ending. Alina plan ey'okutukola obulungi. To do us good. Naye atubanja okumutya. But it's a debt to fear him. Atubanja okutambulira mu makubo ge. It's a debt to walk on his ways. Atubanja nze njogera bino byansongerako okulambulula byennambulula. What God has meant to enlarge, just that's what I enlarge. Nekati bwenaawawa ekigambo kya Mukama nga bw'okimanyi kikisala. You know, the word of God is sharper. Alina byali mu kusongerako. It's what God points at you. Kati nga bwe naye nga kino bwe nkikola mba mutidde. You said, if I do this one, is it God fearing? Mba mutidde bwe seebaza nga abantu bankoze bulungi. God fearing if I don't give thanks to poor. Abantu abamu banaye tebeebaza, abantu abakola bulungi. At times people don't give thanks to poor. Tebeebaza. They don't give thanks. Omuntu bamukola bulungi n'agamba naye kati Rose yali mpadde ezisingawo. Someone does good but doesn't appreciate. Kati oyo nampa emitwalo etaano ku mbaga, really? Only 50,000 waiting. Mukama yeebazibwe. Praise God. Abantu tebasiima nga abantu balina bye babakoledde. People don't appreciate when things are good at this time. Ekisingawo. They demand for more. Abantu tebeebaza. They don't give thanks. Abantu tuli mu church wano we tuwewombeekera. We are in church and we seem to be very innocent and humble. Naye tuyomba okufa obufi. But very much we quarrel. Katonda akubanja oba omutidde bw'ositula olutalo ne banneiba bonna ne basirika. Mukama yeebazibwe. Praise God. Banaye Mukama yeebazibwe. Praise God. Katonda akubanja okumutya. God demands you to fear him. Ate okutya Mukama kitegeeza kulokoka emisana n'ekiro. Fearing God means to be a born again. Kulokoka gye bakumanyi ne gye batakumanyi. They know you and where they don't know step on again. Katonda ne wakati mu kusomoza nti erinnya lye ligulumizibwe. Proclaim God amidst challenges. Si kumukolimira. Not just to curse God. Kumutya. Fearing God. Kutambulira makubo ge. Walking in his decrees. Ye kyakubanja. That's what God demands of us. Si kye batusomedde. That's what batuddiremu Deuteronomy 10:12-13. Ekyamateeka ekyokubiri 10:12-13. Ne kaakano Isirayiri, Mukama Katonda wakwagaza ki? Wabula okutyanga Mukama Katonda wo, okutambuliranga mu makubo ge gonna, n'okumwagala, n'okuweereza Mukama Katonda wo. Ye Mukama kyatubanja. That's what the God demands of us. He requires to fear the Lord. Ayagala otye Mukama. Your God. Katonda wo. To walk in his ways. Otambulire mu mateeka. Kyakubanja kyamanja. That's what demands of him. Yakole party ye. To do his part. Naye ffe tukoze party yaffe. But we have not done our part. Naye tuli bakambwe nnyo mu kubanja party ye. We are furious from asking for God's part. Tugambe bane claiming omukisa nga nabawadde eddakiika wano ey'okkowoola omukisa. Give a second to claim the blessing. Eyokulangiriranga bwe tunaabeeranga emitwe tetujja kubeera mikira. On the tail. N'okkowoola omukisa ogw'eva ebuganjuba okuva eri. Side and side. A moment tujikozesa bulungi nyo. You can use that moment properly. Ne Katonda afweno tali bwatyo si wa gymnastics. Our God is not of katemba. Si magician. He's not a magician. Bitandikire eno nti akubanja omutya. Certainly God fearing. Ye bwakuwa gwomuba. When God gives you, do you give back? Katonda ono muna business nyo nyo nyo. Our God no financial issues. Era ayita abantu ng'amanyi alina ky'agenda okubakozesa. And calls people to know what they have to do. Era akuyita okuwaayo ng'amanyi agenda kuwa. Calls to give in knowing that he's going to give you back. Era tulina bwe tusomye nga gw'omaliriza ng'ofunyeemu. You read by end that you are going to be the one who is going to be the beneficiary. Owaayo ng'olowooza osiga olumwa. You saw in pain. Naye munaye bw'oba okungula. But in harvest. Okungula osanyuka. You'll be the benefit. So nkwegayirira. I urge you. Tya Mukama n'ebibyo. Fear God with your belongings. Tya Mukama ne mu mpisa zo. Fear God even in your character. Neye wakati ya Mukama. At home, fear God. Toyogera nga tofaayo. Don't speak just mere speaking. Okwogera obulungi oyogera bulungi ng'oli obulira njiri. You put emphasis when you're preaching the gospel. Oyogera bulungi ng'oyimba. You speak calm when you're singing. Naye abantu oyomba. But home, you quarrel. Oba totidde Mukama. That's not God fearing. Katonda atubanja okumutya. It's a debt to fear God. Katonda
katonda akumanja okukola ki God desires to fear him akole paati ye that God can do his part katonda afe mwesigwa God is trustworthy mwesigwa trustworthy ebintu ebimu bye tuyita obusibe some of things you see as bondage era bitwongerako obusibe and what adds on to us a bondage biva mu kunyoma kigambo kya katonda comes from provoking the word of God biva mu kunyoma kigambo kya katonda undermining the word of God ne wetololera mu bwavu you meander in poverty ne wetololera mu kirwadde you meander in sickness ne wetololera awo kumango togondedde kigambo kya katonda you linger in destitution because didn't obey the word of God togondedde baweereza ba mukama Pay attention to the ministers of God. Even grumbling. The children of Israel died very well in Egypt. They left many. But some of them died in the wilderness. They didn't fear God. They had forgetful. Not fearing God and being forgetful. Wanted them to remember. But even grumbling. Grumbling. At least in Egypt. Amen. And lack of fearing God, they didn't reach the promised land. Being saved is not automatic that you're going to go to heaven. After being saved, there's a journey we move as a sojourner. You have to ponder on the way you move out of fearing God. That you can reach the promised land, which is heaven. Is that it so? Praise God. Praise God. Partial obeying his word, also not fearing God. Okugonda katonda ne kigambo kya katonda nacho kitundu kya buchete katonda. No gonda ko kitundu. Kitundu tundu awo. Looking down on your parents is also not fearing God. Okunyoma nyoma notunira abazadde nga abatagasa kitundu kubuchete katonda. Not hearkening to God's word. Olwo kutafayo ku kigambo kya katonda nacho kitundu kubuchete katonda. Is also not fearing God. Nacho kitundu kubuchete katonda. God's written word. Ekigambo kya mukame kya wandikibwa. And God's rema word. Ne kigambo ekyo nga ekijukiza. Katonda ina chintu chasobola kugamba. There is the word God has to tell you. Ngate chawandikibwa. When it's not documented. Obe chandikibwa ne chifuko obulamu. Oh, a scripture becoming life. Nola banga kulunako locho nga cho inogenderako. And you see that you have to hearken unto with that word. You don't follow that word. There is a prophecy God told you when you reach that place, don't eat on anything. It was the instruction to follow. But when you reach that place, left the instruction aside. And he ended up losing life. You don't fear God, you can lose your life. But when you fear God, has a fantastic plan for your life. Rise up on your feet as things are. When you fear God, has a clear plan unto your life. Think about your life as a life. You don't prosper. You don't cross over. He wants to fear him. He give you houses. To make you have a number. That lineage of not having a life. Saying that song. To fear him that the law can change life. To bring honor at your place. To give you a blessing. Put it nowhere. But you are stuck. The heart is hardened. God has a fantastic plan. Katonda in the business of healing. He's the same today, yesterday, and forever. I am going to be a strong man, but don't fear God. Pray for yourself. Pray to God for you to fear him. Being here, it's time that fear God. But when you're older, fear him in your ways. Fear him with your finances.
promises. Owe Katonda chimugwanira. Give what is yours. Oklaiminge. Claim what is yours. Saba Katonda otie Katonda we na kusinge chitibwa. Pray to God. Kugama sabire ngo moyo wa mukama bwakulinga mya. The Holy Spirit leads you. Nengo kutia Katonda chansonga. The fear of God is the reason. Atefe tuchetaga. And we need that. Ayi mukama katondo mlungi tukwebaza Yesu katondo wechisa tukwebaza olw'ekigambo mukama nayini gunensi ngo tukoze bulungi mukama katondo olw'ekigambo tukwebaza katondo wechisa ayi nayini gunensi mukama katondo nayini gunensi mukama katondo w'amaani katondo wechisa tusaba nayini gunensi ekigambo ekituulidde mukama katondo nayini gunensi mukama jangu otuyambe mu nda zaffe kabaka bakaka Yesu nayini gunensi mukama oluusi tubakube tukola nayini gunensi mukama katonda nga tulabikanga abatya naye ng'amazima gali nti tutidde bantu ayi katondo ekisa nayini gunensi mukama tujja mu maaso g'omukama katonda nga twetuwaza saasira mukama katonda w'ekisa bwe tubadde tutakutya mukama nayini gunensi nga tukola byaffe kabaka babaka nayini gunensi mukama katonda nga tewali kutya nayini gunensi mukama katonda w'ekisa tuyambe Yesu kabaka tuyambe mukama katonda w'ekisa twenenya maaso go Yesu mukama katonda tusazeo obi Yesu kabaka kabaka Yesu Kristo ne tukola ebyaffe okutya nga tukulina mu maaso gaffe nga tulabikanga abakutya naye mukama katonda w'ekisa nga tewali kutya wali kugonda maso go nga tukolanga etwagala mukama katonda w'ekisa saasira mukama nayini gunensi tusaasira ikabaka wabakabaka bwe tukoze mukama nayini gunensi ebitajja mu maaso go nayini gunensi mukama katonda wakati mu kibi nga kiraga tetukutya mukama nayini gunensi mukama maaso go saasira Yesu mukama katonda saasira nayini gunensi mukama bwe tusaze obi mukama nayini gunensi bwe tulowoozeza obi kabaka wabakabaka endowoozaffe mukama katonda w'ekisa bwe zibadde pavaasi netusala obi mukama katonda wakati mu bigambo ebitalina ensa mukama okutya katonda Yesu Kristo kitandika na kutya ekibi nayini gunensi mukama katonda yamba Yesu kabaka wabakabaka saasira mukama nayini gunensi mukama wakati tutakutidde mukama nayini gunensi mukama netusala obi netukola okusalawo kwaffe mukama netutambula ng'omubiri ogukola netukola ebyaffe mukama katonda w'ekisa oluusi masavu gansi ne gatujjako netwegulumiza mukama katonda netutabeera mu maaso g'omukama netutakutya kabaka wabakabaka naye mukama nayini gunensi kabaka yongere tutowaza mukama yongere tutowaza mukama tutowaze kabaka wabakabaka tusobole okutya nayini gunensi mukama katonda kyetuyanira ekyo mukama kubanga we tukutya bingi ebitwewunira mukama emikisa gitwewunira mukama nayini gunensi kabaka wabakabaka okuyita mukutya nayini gunensi mukama katonda w'ekisa kabaka wabakabaka Yesu Yesu nayini gunensi mukama yobu tumulabye yobu yakutya ye musajja yali yakutya mukama ng'atya ekibi nayini gunensi mukama ng'akutya n'ebiweebwayo mukama tulaba Yesu nayini gunensi mukama yatuuka n'essaala n'agamba sikuba nti abaana bange bayonoonye nayini gunensi mukama n'abaweerangayo saddaaka nayini gunensi mukama katonda w'ekisa naffe tujja mu maaso go Yesu nayini gunensi mukama katonda tusaasire tusaze obi mukama netukola okusalawo mukama ebimu tubikoze mu mubiri nayini gunensi mukama nakola nkabwenda okubuta kutya kabaka wabakabaka Yesu tuyambe mukama yamba nayini gunensi mukama tuyambe Yesu tukutye wakati mukama bye tukola wakati mu magenda gaffe mukama tubeerenga tukutya wakati mu nkola zaffe wakati mu mirimu gye tukola nayini gunensi mukama bibere kakata gye tuli bibere kakata gye tuli mukama nayini gunensi Yesu kabaka nga tukutya kabaka wabakabaka mubiri nayini gunensi mukama tukutye ng'abasumba tebaliwo ng'abakkiriza tebaliwo nga betumanyi tebaliwo mukama naye ne mukafunda inawa closet nga waliwo okutya kabaka wakoba Yesu Kristo nayini gunensi mukama kabaka wabakabaka ebeere enjala n'ennyonta gye tuli mukama nayini gunensi wakati mukutya kabaka wabakabaka tugondere mukama nayini gunensi ewatisanidde egonda tubeere bagonvu mukama nakyo kitundu kutya kabaka wabakabaka kyetusaba nayini gunensi ayi katonda w'ekisa mukama wabakama katonda nayini gunensi gwe kirimaanyi mpologoma wa yuda katonda w'emirembe tekawo okuyaayaana gye tuli nayini gunensi mukama otutowaze Yesu kabaka otutowaze mukama katonda w'ekisa kabaka wabakabaka bwe tunayitibwa abaana bo nayini gunensi mukama nga tugonderera ebiragiro byo nayini gunensi mukama katonda nga tulaga okutya nayini gunensi mukama emmeeme zaffe munda nga waliwo okutya nga tugonda mu maaso go mukama katonda ow'ekisa nayini gunensi mukama ewatukuvu tuwenga w'ekitiibwa kabaka wabakabaka tukole ebyensa nayini gunensi mukama kabaka wakabaka Yesu kabaka wakabaka we shall blossom wakati mukutya wabere w'ekisa ekisa n'amaani nayini gunensi mukama tugezaako tugezaako maani gaffe naye tusabe ekisa oluusi lwa kisa ekisa ky'omukama tukisabe Yesu kabaka misana galero tusabe ekisa kyo kyekido tuyamba tubotole nayini gunensi mukama tugende wala kabaka wabakabaka Yesu nayini gunensi wakati mukunoonya wakati mukunoonya okubeerawo kwo wakati mukunoonya mukama ekisa kyo amaanyi g'omukama obulungi ne
ekisa mugeye naffe ennaku zonna ez'obulamu bwaffe tetukutidde netutuuka n'okuserengeta emisiri kugye tuba tunoonya okubeerwa tetukutidde netutuuka n'okwepangirapangira mutwekolere manyi gapate nga tetusobola tetukutidde netumala ebiseera bingi olw'obutakutya olw'obutakutya tukabye amaziga mangi netukwegayirira tuyambe tukwegayirira lina ebbanja eryokutya tulisasule lina ebbanja eryokutya mukama tukutye tutambulire makubo go tukwegayirira sanusa emitima gyaffe okukakana okwetoowaza wekitwala okwetoowaza okugonda wekitwala okugonda kubanga bayibuli egamba okugonda kusinga saddaaka ne waliwo wetutagonze nga kyokka kyotubanja kiri kimu nga mweyembeera kugonda nga mweyembeera otubanja kugonda nga mweyembeera otubanja kusirika tuyamba okutya tuyamba okutya twekwegayiridde tukwegayiridde tetukutidde netukola n'ebyomuzizo netukola n'ebyomuzizo ane nga tetukutidde netunywanywa omwenge nga tetukutidde netwendera ne mukanisa nga tetukutidde tumukama tuyambe bwetwewola tetusasula munange tuyambe tuyambe mukama tuyambe mukama twakikwata nga kikwate nti tuli balokole naye ng'ebikolwa byonna byetukola tebisi byamateeka go si byamakubo go tuyambe mukama tuyambe tujjukire amakubo agedda tutambulire makubo go tukutye tukole ebyensonga erinnya ly'omukama ligulumizibwe erinnya ly'omukama litenderezebwe mukristo yesu mukama waffe tusabye kale kubirako omukama mu ngalo nga bwe twaniriza musumba tya katonda ne bweba kuwola sasula ebbanja babawola newe eyerabidde mukama abawa omukisa haleluya kale yongera katonda engalo ezo ate tukolere n'emikono gyaffe tumwagaliza omukisa administrator waffe madam rose mukisa nalongo tweyanziza nnyo ekigambo ekyo tuleko wansi ndowooza ngaekigambo kibadde loud and clear nze naawe tulina ebbanja ery'okutyanimukama ekitabo ky'okubikulirwa kyekitabo ekisembayo mu bayibuli omwo abaluŋŋamizibwa okusengeka bayibuli ne batusengekeranga b'ogiraba nga kirimu enjiri yennaku za luvannyuma mu ssula ye 14 yokaana ng'abikkulirwa ebiribaawo mu nnaku z'ebuvannyuma yalaba malayika ng'abuuka mu bbangabayibuli egamba mid air wakati mu bbanga teyali waggulu nnyo teyali wansi nnyo naye nga bw'abuuka mu bbanga yeetoloola ensi zonna ng'alina enjiri gy'agenda agamba abatuula mu nsi bonnaenjiri ng'egaa nti mutye mukama mutye mukama mutye mukama olabye ebigambo ebyo babitusuuliddeyo Then I saw another angel flying in the mid-air of heaven, having an everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth, to every nation, every tribe, every tongue, and people, njiri ki gye bagamba abantu bonna amawanga gonna ab'engeri zonna saying with a loud voice fear God and give him glory to him or give glory to him for the hour of his judgment has come worship him who made heaven and earth the sea and the springs of water owulidde enjiri ennaku z'oluvannyuma buli lulimi buli ggwanga buli enjiri egamba nti mutyani the word is fear God mukama
fear God. N'olwaleera naffe abawano tugifunye ntutyani. God, the gospel has fear God. Ama. So nze naawe tulina ebbanja ery'okutya Mukama. Me and you have a date of fearing God. Mukama waba atiikinga bubokisi bwabatya Mukama register yansi yonna ava linnya ku linnya koze gwe olimu batandisa leeta ki service wagindesembuddeokyaliwo kale waba ajjidde mu bazeedi eyo gyasanga zaake bw'aba ayise ajja atiikinga ng'ava mu ba esi gy'asanga serufusa bw'aba ayise eri mu bajje gy'asanga joshua ng'ajja atiikinga bamutya luba olwo n'atuuka ku linnya lyo awa tiiki oba saako ka x ate eriyo katiiki kebatiikinga ate ne bakatemakebatiiki obazanyusaawo meaning yes or no akuwa katiiki ate n'akakola ki n'akasazaamu akatemako oba abategeeza ki yeebazibwe mukama olowooza bw'atuuka ku linnya lyo ng'atiikinga bamutya akikola atya Does it take your name? Can it take it or give you a half of it? Are you counted amongst those people that fear God? Oba idwa mwaba abantu abatya Katonda. Oba. Go weebalira yo naye eggulu terikubalira mu batya. You count it on yourself, but God does. Heaven doesn't count it on you. Musajja ali Bible yomu bamuyita Yona. The man the Bible called Jonah. Esuula eyo esooka eya Yona. Jonah chapter 1. Efujjo lyonna nga limaze okukolebwa lyeyakola bamutumye Nineve agenze Tarsis. All the chaos he did sent from Nineve went to Tarsis. Abaali mu kyombo ekyali kinaatera okubbira olw'omuyaga baatandika osuula emaali yaabwe ebweru w'ekyombo. Bawewula ekyombo. Naye bwe baatuuka ekiseera ne bagamba naye era wadde tuwewudde ekyombo era muyaga gukyatukuba lwaki tetukuba akalulu ne tumanya ani atuleetedde obulwa buno baagenda okukakubasebo kaagwa ku yona ate yona nga yaali eri mu kyombo wansi yeebase ne bamuzuukusa ne bagamba nti mwebasigwe mwebaka otya mu buno obudde ne bagamba naye ssebo gw'otuleetedde ebizibu bino byetulimu kaakati tubuulire gwani obeera wa okola mulimu ki abantu bo bangeri ki yona ne yeeyanjula confidently n'agamba nti nze gwemulaba ano omulimu gwange ntya mukama atya mukama nga bakutumye Nineveero kyebaliramu batya mukama mazima ddala wuyo yeeyanjula yona agamba nti I'm a Hebrew I fear the Lord, the God of heaven, who made the sea and the land. Dimwe bulaniya atya Katonda yakole. Kati okutya Mukama mpozi ng'owesooka kyesooke. Unless it's your own wish. Nijjala w'oba otya Mukama baakutumye Nineve. Fear God is sent to Nineve. Ate gwe olaga Tarsis. Why do you go to Tarsis? Atuga nti otya Mukama. And you say you fear God. Olabye abali wano ntufaanana mu Yona. naffe twebalira mu batya mukama naye nga tukolera ddala birala nnyo ebyawukana n'okutya mukama naye nga naffe twebalira mu batya kati nsabye tuleme kwebalirayo bwebalinaye ddala ddala tutyani tutye mukama amiina kale katukubireko katonda haleluya tuteekwa okumaliriza budde bugenze wiiki yaffe negenda tambula nga bulijjoeggulo lino waliwo kilaasi ya DDM jangu osome